mwena abali ku Daily Still Hope tubaagala nnyo naddala mu abali mu ggwanga Uganda ate namu abali emitala wa mayanja mwebale kubanga ate mutugoberera olunaku olwaleero. Kano ka video kanyumidde ate ne kampa ekyokuyiga kenjagala okuteerayo mu dakiika omusekendi nga 25 byabadde mu ggwanga lya Kenya. Mwani twagala nnyo okola deliverance, it's okay. Ni wali abasumba abamu bonga basuka we baalikomye. Kakala ono omusumba yawonye okubwa ku ndiga ezimu ezaakuŋŋaanye ng'akola deliverance, era singa tewaabaddewo basobola kuba nga bamutaasa, ndowooza omusumba yalibadde ng'ate anyiga biwundu. Mu kifo ky'emizimu okunyiga ebiwundu ate musumba yalinyiza ebiwundu. So nga batunuulire akavidiyo kano katukampi naye kalimu ebyokuyiga bingi, ate ntukomewo mu seconds ntono nnyo. Kale ndowooza okalabye, manya oluusi olutalo tuludda mu mubiri, olutalo tuludda mu mubiri. Ebizimu ogikuba empi tewali kye kiyinza kukyusa, kuba nalabye pasita nga agalula empi ayagala akube omulwadde nekitakola ki nekitasoboka. Oluusi let me tell you, okusabira muntu takyetagisa kubanga ogenda mukwatako. Waliwo omuntu gw'osobosabira nga tomukutte nako. Naye tulina abasumba abamu kasita kwatako n'ogaana, oba ng'ayagala ogwa ekigwo n'ogaana, awe bagirayo obutwiki bwabwe obw'okubatega, okubanyiga ensingo n'ebintu ebifaanaganako weebityo. So gyatubeere begendereza especially mu abakola deliverance eno ey'okukuba emizimu, kuba deliverance ya bika bingi obadde tokimanyi. Tulina deliverance nga ye ate yakola ki, nga ye ate ya mind, naye eno yali physical deliverance, of which omuntu yenna agyetaaga mu mbeera ezimu oba endala. Naye tulina okuba nga deliverance zonna tukulembera omwoyo wa Katonda, otherwise tugenda kulwanagana n'emizimu physical, kuba bino emizimu gye byagala. Emizimu gireeta confusion mu kanisa, gwe wagirabye ekyagala okulwana nekyagala okukola ki, naye ade pasita nze ekyokuleeta empi no mizimu tagidda mu fiziko n'ogisobola. Era buli we tudda mu mubiri emizimu giba gigenda okukukuba, aye pasita nga yagala kukuba ne baba omukazi yabadde wa kiwago omulaba. Era abavubuka bayise naye nga sitiiru bonna, ayagala bba kuba malawo. Yaleetedde pasita engumya awo lwakuba ono yakutte akatambi, teyagadde tulaga nga pasita engumya emutuuse ku ttaka, emutuuse ku mutwe n'agwa wansi. Naye that's all about deliverance. Kyovola olina okubeera omwegendereza ng'okola deliverance, olina okubeeramu n'amagezi ag'obwakatonda. Abo abantu abali demon possessed olina okuba nga otunula buli move yonna gye bakola, especially mu abayambako abasumba mu deliverance, kuba abasumba mujja bakubya empi zaabwe. Kwasitaani si musanyufu okubanga ate omuggyako omuntu we, era aba ajja kulwana. So walwana ajja beerawo physical what? Physical damage. Naye atwaza Mukama nti musumba ayinza okubanga teyafunye damage oba teyafunye buzibu bwonna bwamutuuseeko mu mbeera ezimu oba ate endala. Mwena abeera ku Tish TV tubaagala nnyo, Daily Still Hope tetubalekeredde, tubalowoozaako nnyo, era very soon tugenda kuddamu emirimu gyaffe nga bulijjo buli lunaku, okubanga tetubateerayo
ebintu ebyenjawulo oba ebintu ebirala. Sometimes olina okuba nga ate otake ebbali owulire Mukama kyakugamba okuba nga ate oleeta. Naye abavuddeyo mu kusaba olunaku olwe Sande leero mwebale nnyo, Mukama abawa omukisa era mweyongera okuba nga ate mukuŋŋaana. Nga Bayibuli yogera mu Baebulaniya nti tetulekangayo okuŋŋaana ng'abaaki, ng'abedda ate we baasooka. Kale video gye nkoze ku Tish TV about money lenders ne bank mulina okubeera abeegendereza ennyo. Waliwo ansabye nti njikoleko ne ku Daily Stop. I think a video najikolako eza okuba oba tewagiraba oba simanyi. Manyi oluusi ezimu YouTube ezidiriitingayo naye ngenda kuba nga ngibaddiramu. Lwaki tulina okubeera abeegendereza ne banks zino ne bamanerenda abamu bakozi ba sitaani. Waliwo banka ezimu zo nga za mubi automatically from day one. Terekayo obusente bwonna bugwera mu bizibu. Buliko otekayo ojjayo looni zonna sente ogenda kumanya gye ziraga ate nga bo baagala ki sente zaabwe. So komekeza nga ba omusingo bakoze ki bagututte. Naye it is a Sunday week ebaddemu ebintu bingi nnyo. Baddemu ab'ekitezi banaye abantu kasasiro gwe yabise. Tusaba abasigadde nga bakyali balamu Mukama abanyige entiisa eyo omulabe gye yabataddemu n'abafiiriddwako abantu baabwe. Mukama asobole okuba nga ate abasisinkana ate agumye emitima gyammwe. Manyi si kyangu okuviirwako oluganda, si kintu kyangu. Manyi omuntu ayinza okyogera mugume nga tekinamutuukako, but something not easy. Naye tukkiriza Mukama nti emitima gyammwe ajja kuba nga ate agigumya ate n'omukukunavu tamale mirundi naye n'ava mu bulamu bw'ensi eno. Olugendo we lutyo fenna tuli mu lugendo lwe lumu naye ekyawukana nti oluvuddemu otya. The end matters. The beginning eyinza okuba tematalinga but the end matters. So nakola leero tamale mirundi senior azikiddwa era ne famire ya mugenzi Tamale naye tugigumya. Ekyo kikulaga nti olugendo luno lwetulimu saawa yonna ogenda. So olina okuba nga oli mwetefutefu anytime you are going back home. But how ozeeyo otya ewa taata? Kibula nti gwe yalokoka webaze Mukama era musaba ayongere okuba nga ataakunyweza mu lugendo luno lw'obulokozi. Kuba si byangu nnyo, ekomekereza si nyangu. Abantu abamu bali blinded ne powers mu gavumenti, mundu, sente. So bino ebyakulokoko alaba nga kasasiro, alaba tebikola nnyo makulu. Gwani omugamba nti lokoka? So alaba tebigasa nnyo. Naye famire tubasabira Mukama abagumye era abanywereze ddala. Manyi mufunye ekiwundu era ddi budene ku mitima kyammwe. Naye mwekwase Mukama Katonda waffe omuyinzayo ebintu byonna. Yesu Kristo atalemererwa era nammwe musabe abawe ekisa sobola okuba nga mumalako bulungi. Niba nga taata alina byeyakola ebitali birungi, ffenna we lugendo lwe lumu. Naye gwasigadde ng'okyali mulamu kitegeeza okyalina chance okuba ng'otereeza ebyo byonna ebibaate bikoze ki byonoonese. So wiki wete webadde nga daisiroboto wetugirabye. Naye ffenna tusabe Mukama ngira okuba nga atuwekisa, kubanga kugambye okufa kati kwafuukanga kintu kya bulijjo. Edda ng'omuntu waafa ba naye ekyalo kyonna kyo, naye saa zino tebikyakola makulu. So speed ensi kweri kuddukira okutuuka ku nkomekerezo yaayo egenda yeekubisaamu buli lunaku. Ate ekyo kyongera okulaga nti omwana wa Katonda omulamu ayinza okuba ng'akomawo okukima ekkanisa ye etaliiko bbala newankubadde olufunyiro. So yona mbyogenderwa akatambi kano kensosa okuteerayo akawomusumba eyawonye emuumi oba ebikonde
abyendiga babi asumba olusi babiyitamu deliverances ezimu mizimu jino jagala okubanga jiswaza jimu bagwe wansi endiga ziseke ezimu ezitamanyi Kristo bulungi ezitana kubanga zimutegeera naye Mukama always wali okubanga ate atulwalira namwe abazirwanira mu mubiri entalo entalo muzidde mu mwoyo ojimanyi omuntu oyo soomusibirawo spiritually sitaani omugala tolina kyogenda kukola ate nekiba so tudde mu mwoyo asobole okuba nga ate tuwangula entalo ezo so kati tolemu katonalo ka video kenyaga okukolagako emutundu eyo ndooza nti tugenda kukwatagana n'abantu abalala bangi naye njagala ka video kano okawulirize bulungi okalabe then onookalaba tujja kuba nga tukola ki tujja kuba nga ate tweyongerayo mu ddakiika ntono kankanoonye wano ndowooza kandiba nga kaagala okudduka naye nkalina kandabe my goodness tekadduse kakano so keekano kanetolemu katono kakuhi